munaagenda ebintu byewuunyisa. Mukimanyi nti Prime Minister w'eggwanga lino, bwe twogera ku Prime Minister, ndowooza tuba twogera oyo yabeera namba 3, kubanga eggwanga likulembera President, Vice we n'addako, kati awomulanga, tuba tuna Prime Minister, n'owa Parliament, akulira Parliament, Speaker, ndowooza ne Justice w'eggwanga. Okimanyi nti Speaker w'eggwanga, I mean Rugunda, Prime Minister akulira Minister bonna mu ggwanga, agambye nti bonga government they are not aware of the abductions. Kugamba kasoke nkaze mu luzungu olukubulya ejjogo ly'abasajja bano. Agambye nti as the government we are not aware that some Ugandans are being kidnapped by allegedly security agencies. I'm hearing this for the first time. Ku bantu bonna abawambiddwa mu ggwanga be muwulira be kanaku be basoma mu mawulire, abantu bavaayo ne balaajana nti bannaffe mutuyambe kino, mutuyambe kiri, bannanga abantu babatwala. Prime Minister w'eggwanga agambye bo tebamanyiiko nga government tebalina kye bamanyi nti abantu bawambibwa. Emboozi ya drone esiibe eyogeza abantu obwama. Ennaku zino drone zaafuuse olupaaki nga we muli mulina kugwambala musinde kubanga ebidiira tebiba byangu. Buli gw'oli abawambye stori zibadde nga zirwaninga ku TV NTV ng'ezikola. Nalabye abantu abasukka mu 15 kuba complaini nga z'omwami wange abadrone bamutwala. Senyange wuyo drone zizamukuba amasasi. Selector Devi abadrone simanyira bamutwala. Owulira emboozi ya drone buli w'owulira kati drone is the talk of the talk of the season. Niwe bye kuvaako mabega ng'oli mu motoka. Ojyegendereza. Drone zino akusinza kugafuluma amawulire zitambuliramu abasajja abakutte emigemera wala abagambibwa nti babyakwerinda abagenda ne bayoola abantu gye baba bayoddeeyo. Naye okusinga aba NUP badde nga bajja balugwamu era complaint gye zisinga okuva bintu byosinga okulya aba NUP gyendi yavuze ate sina abadrone balabiddwako mu kitundu gyendi. Nze mboozi osinga okuwuliriza famire z'abantu zaavayo ennaku ezo ne zicomplaininga nnyo ne zigamba ne mususo tuwamba mutuwa abantu baffe buzibu ki. Tewali amanyi intentions za